kuuza kona jasa kwa tengo tumbude yalingani warana wetu tugenda kuduka kusipidi ekike kya gulunyo oboli yawe tunakoma tunakoma weekend twatandise n'ennaku eri mu music industry olw'okufiibwako omutegesi w'ebivulu amanyidwa nga Dick Sewankambo ngono bangi bamutegeera nnyo nga kwesa erinnya erimanyidwa nga Dick Production bambi yatufaako ku lunaku lw'okubiri lwa weekend wabula nga kigambibwa mbu obulwadde bwamutwala bwatandikira mu kivulo ekyakimanyidwa nga ekya Sabwana Tolo kyeyategeka Friday ya wiiki ewedde bwatyo n'afuna akasaayi ku bwongo oba kayite ka blood clot okukakana nga tekamuzizza ngulu era bwatyo yaziikibwa ku lunaku lwokusatu sayidi z'ekyotero eyo omukama bambi tusaba awumuze Diiki emirembe tusirikire mu Katonda mpozeera n'omwoyo gw'omugenzi taata wa Dennis Onyango era tusaba mukama Katonda agumuzisa kale nno ku lunaku lw'okuziika Dick Production eyo bwanatu ebintu bingi nnyo ebyazuuka naddala ku muyimbi Fulufiga oba oliawo ebbanga eritali lyawalanye tubadde tujjanga tumukuba tuusaako wano ng'eyali oba oliawo awagira ennyo ku saidi ya Bobi Wine nga yasirikamuko era nga tetumanyi kyabaawo ku lunaku luno munywanyi w'enfanfe omukulu amanyiddwa nga Bajjo Kiria Process ngoro yatubuulira amaanyi Fulufiga ge yawelesa mu lumbe olwa Dick Production eyo oba oliawo onaasalawo Fulufiga gye yadda ng'akugambye ebigambo bino mulumbe bwe yatuuse twatugageze mulumbe twagezeze onalebo Segirinya Bajjo Abitex Kasani yalaye mukama we n'agamba boss kwata akatebe tuula awona mulula ajja kumuzala mukama waffe atuuse tusobola kwogera ye Fulufiga abayibi bonna kakaye boss waffe atuuse Fulufiga era nze nagezezaako nenwanira akazindaalo kabale kusaidi enyigirizibwa n'atuvuma yavumya enze ebi n'avuma Bobi Wine n'avuma Abitex ate omukulu ali ya Fulufiga ye musika wa Agina Santegeseba yaine kifo kyebayina yakugati mukwano mukwanize Fulufiga manyinaze Fulufiga Bajjo Abitex tuli ba mukwano manyinaze baide twamagalizo gwa mu bintu baba abayina sena ffe tubatukola ki tubatuyina tusobola muwalana akageriwe kali nti ono bajja tugamba ebintu binene omufanfe wa Fulufiga era ebbanga litali lyawala nnyo waliwo ebyatandika okuyitiŋŋana mbu Fulufiga yawereddwa emmotoka nga kusaasira ne Bebekulu ezaabaweebwa okuva mu State House zebaalagira kale nno Bajjo akubuulira n'okuwa obujulizi n'okubulira ogufo nga Fulufiga gwe yaguddemu nga tosobola kubaate ng'omunenya lwaki avuga emmotoka eno gyakugamba Fulufiga ye senior presidential advisor era Bebekulu kathani kusaasira bala basiba ku simu ya Fulufiga muzeegero tuwoleeze omusajja mama gwe mukama waffe guwaze mu kya Agina Baggala gwe kamala byonna gwe nankulu nkubiriza Kasani kusaasira gondera mukama wa Fulufiga bulungi Bebekulu gondera mukama wo bala tulokugoba nakwaga okozeekozeeko ku busento yawudde obuyawulaawo ka Bebekulu kyasala lwaki tula wadde Entebbe ku State House ategwe kusaasira mukazi watugula yakwa goli waffe goli wa mu nnyumba oli wa Fulufiga tojja kusibira nnyo ku gate ate Fulufiga alina woofiisi era Fulufiga mumukwate bulungi ayinza kati gwe senior president advisor sabo gobe ebiyenje sabo Fulufiga munene alina emmotoka ya milioni 85 kusaasira avuga emmotoka ya milioni 25 awagedde Museveni emyaka 4 Iriza Bajjo Kiria Process agamba nti Fulufiga yafunye office eyiye ng'omuntu naye ne kakutana n'oyogerako gyesangibwa nga bakuvuma bye bavumye Bajjo byatagala kuddamu n'ennaku bwe muboganye ku mutima office mwino ku reportinga y'ebizibu byammwe office y'omukulu ojja mukubira akasimu akubulye weeri atasakati bagalawo office y'omukulu yakanja jogera yavumye munesi mu side etali mpanguzi sina kavumwa wakubiri awa minisita ayogera nga Fulufiga ayogera ye overseer wa ministry zonna omukulu we mwasinze kutegeera mu kuziika kusasa yavudde ku ntebe naga boss atuuse namwera we kusasa ayogera Fulufiga wali simanyi mbw alunda mubiri mu Bebekulu mu Balamu mama yabagambye yakutaka zinagamba nze generali mwe biyenje mwe namu reportinga wange ebiyenje bikusaasira Bebekulu okusinziira kyayi oseze bukyayi mwana mulenzi kakalamu bajja akyatuka bwino tugenda
Nagamba mwe Bwesegirinnya obadde bakadde bwe yeera no sere yatusooza sente bayita gavumenti ya fulufiga ne mukama we president Museveni ngenda kuba enyuma fulufiga asobola okubeera president wa Uganda alina ekirowoozo ky'okwesimbawo yalafuga ku Uganda fulufiga manyinaza abuulira era tebakoze ne president Museveni teva mu ntebe ezenziramu ate kakisoboka omukazi ofuga ku Uganda yatuse Brigadier Kayanja omusajja omukulu n'akankana nagamba waba osongera ki Brigadier fenafena twabadde Segirinnya Bajjo Abitex fulufiga gwe basase okuwa entebe amanga kalunda mulunda alabanga mukama we n'akuba saluti n'amugamba bosi azze abagenzi bonna tubaweddeyo akazindalo ka bosi waffe fulufiga kasala ne kusaasira n'apapaawo n'agamba akazindalo mukawadde bosi era wali yangaye gwe Bajjo tokwata ku muzindalo guno tosinika bwe nali ewamwe twafunaki mwabaagala sente wamuse mugonde fulufiga muve kufe babajjo ze fulufiga mwaginaza jafuna ayinza kino kibonaabona kankiweeyo kiryeko banaye bwe bayagala emirembe mu Uganda olina kugondera fulufiga awe eggwanga weliraze special president advisor tamanyi sobagala mu maanyi wa president Museveni okusinziira ku mukulu gwe batugambyeko generali fulufiga ebigambo bye bingi nnyo era bwe tunakoma ndowooza tujja kukobaawo inshallah buli ku bannayuganda propaganda afuuse propaganda ate bakuba bantu b'amaanyi ntugolamu vision ate obuzobola waliwo obuzibu ebisajja bibajja ebyo engeri kyogere nnyo nekibimba ekijovunga embweide sabbuuni nebirowooza nti ebyo bitegeera nnyo omuntu bimwogerera bubi babajja kutunda mijoozi gyabwe balina essu yaabwe nze sina kyenajja kutunda nze bwe kintu kyembadde nkola musago mbadde nkwata mu nsawo yange nenkikola nenkigaba nakubisa amazzi emiliyoni 17 nagaba magabe nga nnunga ndowooza nti bajja nakunegattako twongera projekiti y'amazzi Uganda Mineral Water mubiri abiri mu mutemwerabiranga tewali yannyambako wadde okwongera ekintu naye kintamye kwe kunnafuya n'okulaba nti gwe oli w'amaanyi ne bakukuba propaganda abantu abasudde Bobi Wine beefuula nti bamwagala nga tebasasulwa ebikabuye Boston byonna bizonto balamu yagala n'abisasula n'abiwa sente awo bagenda ekisozi ne barisiivinga sente mubamanyi obuwumbi n'obuwumbi n'abeesiba mutabeera open n'ayogera gy'ali fulufiga ayongera okujjukizaako wano embeera yonna we yava oba oliawo okwekyawa nakola papa nakola ebirungi bingi temwansiima temulate mu manja abantu ba Bobi Wine tebana kibamanja ku bintu byenakola Bobi Wine tanonda nanyiiga tiri muntu atanyiiga Bobi Wine wate yalonda yanjogerako kintu kyonna kyonna njagala afunayo omuntu alinga nze yalonda namuntu akati namuleta yadduka mu Uganda beyalonda tebamukuba obwami beyalonda bamukuba obwami omuntu amanyi kiba kyokuma omuntu obwami kati mubamanja bwaba tebasobodde kunsiima waba teyanjijukira kati nga tannayambalangula agenda kunjijukira ddi n'olwekyo temulate mu manja muve mu bulamu bwange mundeke neyagale aya okusinziira ku muyimbi fulufiga agamba nti oluvannyuma lw'okuvaayo okujjayo oba okwemulugunya ku muyimbi Bobi Wine ate omubaka w'ekyaddondo eyo Bobi Wine fulufiga agamba nti mwatu bantu bangi nnyo abavaayo ne bamusiima olw'ekikolwa kye yakola kale n'osaba bawulirize n'obwegendereza era obawulire baani abalya mu limene mu luzise abanyiga bajja ne bapanelera bawalukaga Patrick Omujuka yangamba bamuteekako omusajja ate amusinga amaanyi ate oyo Kayemba katona te Bobi Wine Kayemba nakati Bobi Wine amulengera ayinza n'omubuto lwakuba yeegumya neyeginisa balowooza nti abantu basanye naye nze yavaayo nenjogera tenze mutuufi openi nayogera nti nanyiiga te bo bajja mubiru ujja musiamaje Bobi Wine ayinza okutta waliwo Shamim oyo lowya abantu abanyiga bangi nnyo naye bamwekweseemu ba Edi Muto bonna banyiga banenga Jennifer omusajja n'atukola bwati njogera sinikako muri wankwe era mwanyagadde nnyonze era Muzeeyi Museveni mu meeting tekina kyatisakutu kubanga Muzeeyi Museveni mujjukire bulungi ye president wa ggwanga yete emirembe gye tulina gyonna gye tulina Muzeeyi Museveni tetumukyawanga kati tetumuwalananga okulekamu ebigambo byabo abaagala okubaza ndi musuula fulufiga ndowooza kakunyonyole bulungi wanaamaliro otegeera kino otegete waagwa omuntu kagamba manyi bano bakaterega baliri banazambwa akuvuma mbweyaganye Bobi Wine oba oyagala kugulawundi ensuwa givamu agitolokamu olinga ali mu zoo biri mu ggomero biri eyo binazama ogambwa naye balowooza nti bebakuba batu ne basuka buli lunaku tetuli bantu nabuuziza Segirinnya obadde mu Amerika mukati nti mbadde naaza bakadde juletezaawodde kasayanvaamu mbadde naaza bakadde nambula amazima Jennifer abantu abali mulaya bali bubi katerega abadde antega olumala okunaza omukadde ng'atega engalo ndamulimu n'ogwo gwakola yali avuga uba ne bagimugyako Segirinnya nangamba nti naye mu myezi 6 gy'amazeeyo nangamba naze ne miliyoni 2.3 ne mugamba omutwe gw'omulamu musajja gwoba weerabire okumira eddagala ngamba abantu bali bubi nnyo bamwegoma nangamba Isaac Kateregga oyo omusajja ugabuye Boston mulalu zonto ddala bamumanyi eri newayingira moteri nakwata kintu newayingira musamakati bamumanyi tabamukuba bagamba tokuba yadduka muli Bakateregga tukyagenda mu maaso munywanyi wuliriza n'obwegendereza fulufiga kyatugira kyatabire
Museveni mubanja kimpwali ne muganga ati omufiirako amafuta wanyaga gakayihula obadde okolera kayihula ensi yonna kumayina kamuganywa ekikunya Museveni kiki nga talina ansa kakati bo boogerera mu kukutukuza baagala obbalaba nti njagala Bobi Wine ampisawo wali kaluuka ekya dompe gundi kubanga we wanayogera bajja kulya nja kulya nze nonda busobozi Museveni ng'akyasa otwala eggwanga mu maaso gonja londa open serious balumya emitwe kuba ndi direct siringa banaleteeka abantu bangi Kayemba n'awatunya ekifaananyi kya Bobi Wine akyoki ye kankuuza Museveni wakuyita gwokola toganya okugendayo kati lwaki munginikirako ebinnyo mungerekerako ebi nga n'abanjogerako bajja n'ebisawo bya ssente bikutiya gwe ngendo singa okunoonya ye Kayemba kakati munywanyi ndowooza nakino kakikunyonyola nti okusinkana mu pulezidenti kuba mukisa wandaba nekusaasa n'oyomba n'onvuma yamulutewa Museveni pulezidenti wa ggwanga ddamba okukuyita guba mukisa eyabeera blessing kabala Bobi Muzeyi n'amuyita kikwegagateko ogenda mubuuli ebiki ebikulu era bikiba kyoyagala omujja sikugana kugenda waali bwemuba mwagala obukulembeze nga nemumuti oba olaba kulembeze abaliko mukama abasasa bawe ekimulo ky'emirembe mudde mu njaka yammwe muve ku ggwanga sentumi eske Mbuga yakoze TV ne Sipapa bagita nankwasa kizimbe kiramba ebbunga n'akimpa natolako TV n'aginkwasa nangulira entanga njagala mu budde n'abakozi twakawandika abakozi asatu abakozi mwenda banna bamaze obbawo emmotoka nabo mubanoonya Sipapa nampa emmotoka Sipapa yaguze emmotoka mwenda n'azifulumya mu mwenda yaza sirina mmotoka ku mmotoka ze nina bakimwogereye lwaki eyo yebalu emmotoka mekanina emu nina bbiri na ssatu ompita mwavu my friends nkola mwonna mmanyi bizinesi zange waba otansanga ku mulimu gwange ye kankubuuze bajja abanja ki Museveni sentumi bajja kiki kyabanja Museveni bajja akolawa bajja alina emmotoka 7 tekuliiko ya miliyoni 2 zitulwa miliyoni 5 ku 7 ku 10 bajja akolawa alina ekiteeduka atera okugula bajja akolawa wasolomale. You guys, get serious. Hakati orambulo kasaweddeyo. Nesawedda ko mujikole nammwe.